fengaba ministry of education emirimu gyaffe mingi gitagisa sente nyingi okuzimba n'okutandika university zino n'amasomero amalala mangi ka government malirivu okulaba nti yagala okulaba nti buli mwana wa Uganda afutusiza emyaka egigenda musomero agenda musomero ate n'asoma bulungi asobole okuvaayo okujja okukulaakulanya ensi eno. Naye ebintu ebyo ebisinga byetaaga ssente byetulina okukola activities ezetwetaaga ezisinga obungi mu kusomesa abayizi ne mu sports ssente okusinziira ku kiwandiiko ekiva mu finance ekitutegeeza ssente mekka zetulina okubudgetingira twakisanze nga tewaliwo ssente empya zituweereddwa nga ministry. Naye ate nga tulina universities Busoga, Bunyoro n'amatendekero amalala mangi bitundu bingi byetaaga amasomero primary school mbuli Muluka, secondary school mbuli Gombolola ne technical school mbuli nga polisi ya gavumenti bwetugyogerako bulijjo byonna na twe byetaaga ssente. Twagala abaana baffe bonna bonna naddala aba primary omwaka guno bonna oba olina ssente oba tolina ssente obeerenga gavumenti ekusasulira school fees, ekuwa omusomesa, ekuwa ebitabo, ekusasulira n'ebigezo. Twagala buli mwana asome, tukiyise universal and compulsory primary education. Twateekateeka nga ministry. Naye kati ssente bwe tutafuna mpya, budget yaffe bw'esigala nga bw'ebadde omwaka oguwedde nga bwe kirabika kati. Kitegeeza nti ebintu bino bingi nnyo byetwagala okukola ebirungi okulaba nti abaana bafuna education ennungi tetujja bi implementinga. Tumaze obudde bunyi tukubaganya ebirowoozo naye ng'ekikulu ennyo kivuddemu etuteekateeka n'okukyaza emipiira gya AFCON. Ebyo nabyo byetaaga ssente nnyingi naye situfunye new money. Kitegeeza tugambye nti tusala amagezi tubeere mu budget nga bwe tubadde tuspending omwaka oguwedde. Ate nga omwaka oguwedde tubatambula nga tutambulira mu bugubi bw'amaanyi. So kwakati wekuteesaganya okwo kwe tugenda nako mu maaso okulaba nti tufuna omuzungu zaayita resources ssente ezinasobozesa okussa mu nkola ebigendererwa bya gavumenti byonna mu kusomesa abaana b'eggwanga Uganda.